Kigambibwa nti ssemaka Paulo Balongo ow'okukyalo Kakikoba e Kasambya mu disitulikiti y'e Mubende abadde takyasula mu nnyumba nnene nga yagireka mu mukyala we n'abaana. Era nti omukyala omwami we yamwekangidde mu kisenge era bwe yabadde agezako okudduka bakwe kumukasukira effumu. Kubanga effumu lyasala ne lisala omukono guno then ne liyingiramu. Yebba yalowoozezza nti amuse era naye gye yaddukidde kwe kweweerayo eddagala ly'ente eryamuggya mu budde. Twamusanga ku kikubo eky'ente ng'agudde nga yeevuunise. Omukyala agamba nti bbaaliko ebyawongo ye byayisa bakyezi bye yaleeta kyokka n'abisobya nga kye kimuviiriddeko okutabuka. Yiruka yaswa ate nanyonayo kuri icumu tunamaze kuryekuura natorera omubijo ogwo mwana yaguma nambuza awa bakimama mwine twashora nikwo kugenda ngo bakore ki banyambe. Ono era agamba nti takkiriziganya na kyakuzimba ssabo waka. Kyokka baliraanwa bagamba nti abafumbo bano baludde nga bagugulana era nga buno babadde butabanguko mu maka ebyawongo bekwasa byekwase. Ekigendererwa nze kyensuubira omusajja kye yali aliko okumutta aleke ng'amusse ku mbeera eri gye baalimu obutategeregana obwaliwo mu maka. Omusajja atugamba mbu omukazi tamwagala, omukazi tayagala musajja kubeera naye mu byassenga. Ate nga bwe tubabuuza omukazi ng'agamba nti nze simugaananga. Ensonga zino poliisi ekyagenda mu maaso n'okuzinoonyerezaako.